Olunaku lw'eggulo eyaliko meeya wa Kampala Alhaji Ssebaggala Ssebaggala yategeezezza eggwanga nga bw'alekulidde ekifo ky'obubi bw'amagezi mu woofiisi ya pulezidenti. Era kyenvudde nsalawo okulekulira nga advisor we mu bwangu nga bwe kisoboka. Olwaleero pulezidenti General wa DP Nobert Mao ategeezezza Ssebaggala nga bw'asobola okuddamu okwegatta ku DP singa ava mu kibiina ky'alimu Kiribulo Democratic Transparency Party. Wabasazeewo okukomawo mu DP tujja kumwaniriza naye ng'amala kuva mu kibiina kye kyakulembera. Wabula bwe twogeddeko ne Ssebaggala ku nsonga eno atutegeezezza nti akkiririza okwegatta ku mukago gw'ebibiina ebiwakanya gavumenti ya NRM. Nti tujja kuba ne kye tuyita coalition awo tujja kuba nga buli omu yeetaaga munne. Mao era ategeezezza nti DP yakutuuza Ttabamiruka waayo ng'omwezi guno tegunnaggwako. Abo be bantu betuyita ba delegates abatuula ne batusalirawo fenna wa ekibiina gye kiraga. Ono akkiriza mu bibiina ebiwakanya gavumenti ya Museveni okwegatta ng'ekkubo ly'okusigukula ekibiina ki NRM ekiri mu buyinza, kyagamba nti kirabiza bannayuganda ennaku. Abannayuganda basobole okweyagalirako mu nsi yaabwe. Ekyo kye tuyita reviving the soul of the nation. Era wadde banna abali ku ludda oluwakanya gavumenti amagezi okuweyaliko Ssaabaminisita Mama Mbabazi Kaseera okwenazaako ennaku mu kifo ky'okumubeebanga okubeegattako. Abasiiba ku maledio, Amama Mbabazi salawo otwegatteko, salawo leero. Sajja watu akyali mukungu baga kubanga ekintu akibadde munnyo. Peter Moes, NTV, Akawungeezi.